Ule getuno na kuralero. Yeah. Ama ule amabi wegari. Neati na malunji munange wegari. Mm. Nga malunji gali ntifi waneno ku next media. Mm. Tuja guza emiaka mukaga ejia ava mungu fenga. Sipa lalo kujia ko aba next radio. Elango na kuralero. Tukede kulia, kunyua, kujia guza, kusala keki. Kwa keki tuzi sa zenja ulo. Nemu kama wafe kindozo mulengera endurunga zira yawe zenja ulo. Mionebe na in the celebration of the 6 years of the next radio. Nenga munange womanyi. Tukede kuna matuwa benja ulo. By the way, oralero munange mbande koku next radio. Sisters, my brothers, to go to Wamu. To now come, come out for Joe Chigozi, go no chief a strategy. Nabanga, Nunako Kunsonga, Emu, over Bidia Zenja, Ulo, Mumbera, a young next radio without wasting time. We didn't send you ever come up, Mumiako Mukaga, one of Fabacoso to Lava, Tuliva Sanyufu. Tuliba Sanyufunyo, Kumanti Next Radio, Ewezeze Miaka Mukaga. Ye radio ya soke la dalo kuwela, nchyo solo chidaba, TV, mu Uganda. Atengo solo chuliniza, radio za abulijo, gane ku internet, nchyo solo jisanga. Radio eno ya viafayo kubanga ya soko, kureta technology wano mu Uganda. Edaba na Uganda bonaka tibamu ize, nchyo solo kuliniza radio, ngatoli mumotu kamuka, nengo solo kuliniza radio. Ku TV ujoineka, ku Star Times, ku DSTV, usolo juuliza. Na yetu liwa sani kutiredi yeno, abantu waji agade, ilisu hudu kuwela huku miaka mukaga. Njaka lukwe waza management na hawa kuzi wanea, hawa kuzi umulimu kula wantiredi yeno, wajifude, yetu tumu, era radio Uganda. Uganda. Ekiozo chava wana? Ekiozo chava kubanti tuwali tukula, nga next media, ne twetaaga kuwera ne radio. Nga twali twagala okuwera ne radio ey'enjawulo. Y'ensonga lwaki bwe twasala okuwera ne radio. Twagamba radio ebeere ya njawulo, ebeere audio visual. Era njagala okutegeeza nti radio zonna ze tulina mu Uganda, ye yokka radio eri audio visual gy'oyinza okulaba ate ng'owuliriza. Ky'ekyenjawulo ky'erina. Neno kuba nti emiziki mirungi, ina programs ezisimba bana Uganda, ezinyumira bana Uganda. Tusubire kimase eyo next radio, vision ya next radio. Tusubira nti next radio genda kwongera okubuna Uganda yonna. Era mu bank ekyali lya wala nnyo mugenda kuwulira emikutu ebirala egya next radio tugenda okubanga tusakukulula. Naye ng'ekisinga obukulu tugenda kwongera amaanyi mu mpereza. Empereza egenda okukyusa obulamu bwa munnayuganda, empereza buli omu gy'agenda okunyumirwa, era empereza egenda okuba eyakabyenyo. It's a family. Wambuza family. Etegeza chinti. Naba imbyo balaba benja ulobazine batuwe gata ko. Jackie Chan romulenge teko. Lidia no mulenge la karaka sita eba dewa neno. Tuwa batende Feffe bussi. Kwa gara tuwa tende la imbi. Yeah, we had Nando Love. We had Ava Peace. I know. Tuwa tende na wawo na koralo. Kwa tuwa letu weloboza kwa weloboza. Weloboza. Kati hivu nda wako kuwa hip hop. Nchi ndimithi uli. Nda wako kuwa kadonka munti guli uli. Ochitegera. Nda wako ni senri nchi uli ku next radio sawas no yali. Omulo naye abamo solo mwitanaga nokubera ngajja naye najja makeup simanyi bichibichi naye bale mwe bale nyo mwe bale dala bayimbi omukwano gwe mutulaga nafa tujja kuongereza ngoko mu bulimbera yo nene Helen Menta anka tuteke ba mu center abantu abenja ulo lwaki ketu ala musango ndo ndipa katubeba zako mu bulimbera yo nayo na tukutegeza bulungi nyo tyatego omulabi wa Sanyuka TV intinera aba Jude Color Solutions bakutegeza bulungi nyo gwe ali engo ino mwana ali mu candidate class tubanga ali mu senior 4P7 wa senior 6 mukwano kye kisero mwe success card jagero tu la mubibuza akolechi abirenga jukira aite with flying colors odia ukangena mu success card chivanange ebipapula byagwako abana nakuzo tukuswa lokena musimano twale ebipapula abana banange bintu byagwako mugende baba printing ile kuchikopo umwana bamtere ko ku bot ebifana Jude Color Solutions zenjeva munanga Jude Color Solutions bakutegeza anti tova jori wo banga twinange lijo vayo ngoza jamo munji nyo genda kaduka kabaka online aka Jude Color online shop obirengo gula ebirabe byo basicho obakule kusimu munange babirenga bachi tu sawo nyine nyine awo
woli kwasona kutuka wo bali ku Johnson Street Prime Complex shop number C24 ojapera ngo basanga mu welo boze kubirabo ebindi bali na bakubile ko ku note musambu musambu 2 anamu 5 chena mwemu 2 mumwe ndabe bajudicial solutions mu success card yo tolumizibwa mutwe ata munanga obango ali mutambulo genda ku judicial solutions imizi kirizantegeza abantu bano ntifuna kabuganda kombucha kunusu lukumi okateke musao ngabo ogenda wa ku judicial solutions ata munaye batulete dene ka pineapple vodka kalikaka okanywanga wolye dekendele nanasa kawowa kavamu omuntu akuwa hug nogamba yes omwane byokunywa byanywa bikabula amen kabuganda kombucha it is a must have in your bag okay nga watu gambye bwotyo aha soko mbulire munange munange omanye bintu bya love bino kankubuze imoli mulavu mukwano ndi mulavu tegangwa kote pimika mpuliranga njirimu nya